Kama ffe yeebazibwe mbalamusizza mu linnya ly'oyo ali waggulu ennyo. Tugende butereevu mu Zabbuli 18. Tukyagenda mu maaso n'okutunuulira ekifaananyi Dawudi kyawa ku kigera we yali atuuse mu kutegeera Katonda n'ebyo bye yamukoleranga. To Psalms 18, we are still considering how David had gotten to know God according to what he would do for him. Dawudi mu ssuula zino ebbiri, Samwiri ekyokubiri essula 22 ne Zabbuli 18, ojja kulaba nga ayogera Katonda mu ngeri ez'enjawulo mu bikolwa eby'enjawulo okusinziira nga bwe yamweraganga. David in these two chapters, 2 Samuel chapter 22 and Psalms 18, you will see how David could speak about how God could show himself to him. Ssuula mpanvuko. They are long chapters. Zisomebwa omuntu eyeewaddeyo. They are read by someone who is devoted. Naye zirimu ebigambo ebizimba. But they have good words. Samwiri yo erina ennyiriri 51 ate Zabbuli ye erina ennyiriri 50. 2 Samuel has 51 verses, and then Psalms 18 has 50 verses. Mu Bible y'Oluganda. In the Luganda version. Akati naze ngisomesa bitundutundu. So I came teaching it in bits. Eno Zabbuli oba oluyimba luno yaluyimba mu biseera bye ebiddirira enkomerero y'obulamu bwe. This psalm that we are going to read about in chapter 18, he wrote it when he was nearing his death. Era yali alwanye entalo nnyingi Katonda ng'ajja amulwanyirira ng'amuwangulira. He had fought many battles and God had fought for him. N'okusingira ddala abalabe be Abafirisuuti. Especially with his enemies, the Philistines. Naye mu byonna akulaga engeri Katonda gye yamuyambanga mu buzibu. But all in all, he's showing you how God helped him during trouble. Kituyamba ki? How does it help us? Kiyimusa okukkiriza kwaffe bwe tulaba engeri Katonda gye yanukulangamu eri ebizibu by'abantu abalala. It raises our faith if we happen to consider how God used to handle other people's challenges. Ate ekirala nganze nawulidde mulinga nina ebbanja okwongola okunoonya Katonda kubanga ndaba ekigera Dawudi we yali atuuse sinaba nakikunuukiriza. Secondly, as for me, I have a debt of seeking God more because the extent that David had reached, I have not even reached half of it. Ekirala kye ndaba Dawudi omutima gwe gwali gujjudde Katonda. The other one that I can see is David's heart was filled with God. Kirala kye njigira ku bigambo bino ndaba ng'omutima gwa Dawudi gwali gujjudde okusiima buli kikolwa Katonda kye yamukoleranga. Another lesson I learned is David's heart was full of gratitude on whatever God did for him. Teyeerabira. He couldn't forget. Tabuusa maaso Katonda kyamukoledde. He couldn't ignore what God had done for him. Amiina. Amen. Kirala kye ndaba yalina enkolagana ne Katonda eri personal. Another lesson I learned is he had a personal relationship with God. Ono ye muntu eyatambula ne Katonda n'ategeera Katonda. He is a man who walked with God and got to know God. Olaba ng'omutima gwe gwali connected n'omutima gwake n'omwoyo wa Katonda bwe mba ngamba. You can see well that his heart was connected with the Spirit of God. Okusinziira ku bigambo nga bw'ajja abisengeka. According to how he aligns his words. Ffe ab'omulembe guno We of this generation, tetufuddeeyo okunoonya Katonda kumutegeera. we have not minded about seeking God to know him. Tulina empisa embi gye tukuze nayo. We have a bad habit we have grown up with. Twagala Katonda w'abalala.
We want the God of other people. Twagala abantu batutegeerere Katonda. We want people to understand God for us. Twagala abantu batusabire. We want people to pray for us. Tetwagala kwesabira. We hate praying for ourselves. Twagala abantu tulwanire entalo bazituwangulire. We want people to fight our battles and win them for us. Tetwagala kweyigiriza kulwana ntalo za mwoyo kuziwangula. We don't want to train ourselves to fight the spiritual battles and win them. Naye bano abasajja, But these men, buli muntu yafangayo okunoonya Katonda amutegeere ku bubwe. everyone took it as a point to seek God and get to know him on his own. Katonda takyali oli gwe walabiranga mu kateni ng'akabona omu yakutuukirayo. Guno omulembe ogw'endagaano empya, Katonda akwagala gwe nga gwe. God is not the other God of the Old Testament who was used to being reached on by the priest alone, but he refers to you to come to him yourself. Ayagala omwetegeerere. He wants you to get to know him by yourself. Ayagala kukolagana naawe direct wakati nga tewaliwo muntu mulala. He wants to relate with you without any other third party. So buvunaanyizibwa bwo okunoonya Katonda. So it is your responsibility to seek God. Naye buvunaanyizibwa bwo n'omunoonya ajja kwebikula omulabe omumanye. His responsibility that when you seek him, he will reveal himself to you and you will know him. Lunyiri lwa 29 wentandikidde. I'm in Psalms chapter 18 verse 29. Kubanga mu kubeerwako nnumba ekibiina. 29 verse. Zabuli essula ye 18 tutandikidde ku lwa 29. Verse 29 reads, "For by thee I have run through a troop." Kubanga mu kubeerwako nnumba ekibiina. For by thee I have run through a troop. Era mu kuyamba kwa Katonda wange mbuuka ekigo. And by my God have I leaped over a wall. Kati ono temusobola kulwana naye, omulokole w'ennaku zino tasobola kulwana nga Dawudi. Now for a born again of these days you can't fight like David. Kirala kye tulaba awo, Dawudi yafunanga ebizibu ng'abalala bonna. The other thing we learn from here is David could be confronted by problems like any other person. Naye yayiga But he had learned nti buli achievement yonna gy'atuukako that whichever achievement he achieves, si magezi ge, it is not by his knowledge, si maanyi ge, it is not his strength, si busobozi bwe, it is not his ability, bubadde kubeerwa kwa Katonda. but it is by the grace of God. Kati omuntu bw'atyo Now such a person, kizibu amalala okubeera mu mutima we, it is difficult for him to have pride inside of his heart. era kiba kizibu okunyooma omuntu omulala, And it is difficult for him to despise any other person. kubanga ye yamanya nti ng'omuntu sandisobodde. Because he got to know that as a person he wouldn't have been able. Naye ffe obuzibu bwaffe ebintu twagala tubyekolere mu magezi gaffe, mu maanyi gaffe. But our problem these days is we want to do the things on our own strength. Dawudi talina kintu kye yagendanga okola nga tasoose kubuuza Katonda. David never did anything without consulting from God. Lwaki? Why? Ensonga tugirabye. We have seen the reason. Kubanga ye yakitegeera Because he got to know nti nga ye omuntu that he as a person, tasobola kwerwanira ntalo n'aziwangula. he can't fight his battles and gain victory. Yeetaaga Katonda, He needs God. yeetaaga obuyambi bwa Katonda. He needs God's help. Olaba Katonda omuntu oyo bwe wamuteeka mu kifo ekyenjawulo. Do you see how God places that person in a special place? Jangu ku bantu abaliko we batuuse. You consider people who have reached a certain extent, Katonda baayimusizza mu mukisa. the people that God has blessed. Bwe baba boogera n'obawuliriza bulungi, As they speak and you clearly listen to them, muba mulimu element enyooma ejeregabana batanaba kutuuka we bali babalaba ng'abafeeriya. in them they have an element that despises these people who have not yet mounted to their level. They see them as failures. Bo ne beeraba nga ba championi bagezi. And they consider themselves wise and they consider themselves champions. So ate nga Bayibuli egamba nti bibagwira bugwizi.
Yet the Bible says they just happened to them by chance. Kati ono Dawudi kyova olaba obulamu bwe Therefore, that's bukoma why nnyo you ku see mutima gwa David. Katonda. That's why you see David's life touches so much God's heart. Kubanga okubeerwa kwange mu kubeerwa kwako nnumba ekibiina. For by thee I have run through a Kati troop. njagala olabe Dawudi empisa ye bw'aba tanagenda mu kibiina manya mu lutalo asooka kujja kunoonya Mukama. Now I want you to consider David's character, that before he confronts the enemies, he first goes to seek God. Kyokka mulwanyi Remember, he's a warrior. era alwanye ku ntalo n'aziwangula. And he has fought many battles and gained victory. Bw'oba oyagala okikakasa ekyo ojja kusoma Samwiri ekisooka essuula 3 olunyiriri lw'omukaaga okkirire wansi. If you want to get to know that better, you read in 1 Samuel chapter Asooka 30 kubuuza verse 6. Katonda He first inquires from Numbe. God, should I go? naye ng'ono abuuza eyeetowazizza okusooka okunoonya Mukama. But he who have humbled himself to first require from God, Mulwanyi he is a warrior. eyakola n'erinnya. He even has a name. Naye olw'okuba amanyi nti okubeerwa kwe kuva eri Mukama, But just because he knows that his strength comes from God, ekyo kitegeeza ki? what does it mean? Dawudi buli kye yakola nga teyeesigamanga ku magezi ge, yasomanga ero 3 olunyiriri lw'okutaano. Whatever David could do, he couldn't cling on his knowledge. He had read Proverbs chapter 3 verse 5. Katulusome mulabe kye lugamba. Let us read it out and you see what it says. Lugamba bwe luti, weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, This is what it says. Trust in the Lord with all your heart, so teweesigamanga ku kutegeera kwo ggwe, and lean not unto your understanding. mwatule mu makubo go gonna, In all your ways acknowledge him, kale anaaluŋŋamyanga olugendo lwo. and he shall direct your path. Tobanga na magezi mu maaso go ggwe, Be not wise in your own eyes. tyanga Mukama ove mu bubi. Fear the Lord and depart from Ekyo evil. kye kinaabanga obulamu eri ekkundi lyo, It shall be health to thy navel n'obusomyo eri amagumba go. and marrow to their bones. Olaba Do you see? yakwata olunyiriri olwo. He had gotten hold of this scripture. Teyakolanga kintu kyonna ku kwesigama ku magezi ge. He couldn't cling on his knowledge to do Naye anything. ffe mumanyi But you know what we usually do? tuyingira mu kintu oba mu lugendo oba mu bizinensi oba mu kintu kyonna ekyokukola mu kikolwa kyonna nga tetusoose kwebuuza Katonda. We usually enter into business or any other thing without inquiring from God. Kati bwe bitusobako Now, when we get challenges there, we tujjukira okunoonya Katonda. that is when we remember to seek God. Kati awo jjukira ogenda kusasula bingi. Now, just know that you're going to have too much to pay. So singa wasookerawo wali Yet, since you first went there, yandikuluŋŋamizza, if you had first gone there, He would have directed you. wandibitandise ng'ali wamu naawe. You would have started when He is with you. Naye kati bimaze okwonoonekako, Now, everything has become a mess. omulaba amaze okubirinnyira okubitta. The devil has trampled on everything, Kati olw'odduka ojja ofune okubeerwa. and now you're running for rescue. Katonda ajja kubeera naye ojja kuba olezze ku bulumi. God will rescue you, but you will have tasted some pain. Ekirala, The other one, Katonda ekkubo lye lyatuukirira, ekigambo kya Mukama kyaketebwa, oyo ye ngabo y'abo bonna abamwesiga. that is verse 30. As for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to those that trust in Him. Yategeera nti Katonda atuukiridde, kyava amwesigisa obulamu bwe. He knew that God is perfect. That is why He entrusted His life with Him. Era yeesigamanga ku kigambo kye kubanga nakyo kituukiridde. And He always clinged on His word just because it is perfect too. Naye kati nga tubuuzizza amazima gennyini. Now, if we happen to ask ourselves truthfully, Eyakedde ku makya n'osaba who woke up in the morning to pray, n'ogamba Mukama, nfuluma mu nju eno naye luŋŋamya ebigere byange mu makubo go. and you said, God, I'm moving out of this house, but you guide my feet in your path. N'olinda omale okufuna olunyiriri mw'onootambulira. And you waited for a scripture from where to walk in.
in. Kubanga bw'obanga olina olunyirimo onootambula kitegeeza ogenda kutambulira mu kigambo kya Katonda. Because if you have a scripture to consider, you will have to walk in the word of God. Naye ffe But for us, no way. Katonda tumujjukira bizibu wadde. We usually remember God during the hard times. Olunyiriri tukyagenda mu maaso n'okulaba Bayibuli kyeyigiriza kubanga ani Katonda waggulu Mukama era ani olwazi wabula Katonda waffe. We are still continuing. We are in verse 31. For who is God save the Lord? Who is the rock save our God? Omanyi togenda kwebaza muntu. You know you will never give thanks to a person Okome ku mutima gwe and touch his heart nga tosoose kumanya kikyali gy'oli. before you get to know who he is to you. Kati ono yamanya omanyi naye muntu. Now he knew, you know he is also a man. Ate ne mu biseera we yabeerera waaliwo bakatonda abalala. And the time he was on earth, he had other gods around him. Waaliwo abantu abasinza ebintu ebirala There were people worshipping other things, era nga babiyita Katonda. and they could refer to those things as God. Naye ono yali atuuse kutegeera nti Katonda ali omu ow'amazima. But David had mounted a level of knowing that it is only one true God. Era n'amwesigisa obulamu bwe okubeera nga ye mukama we. And he entrusted his life with him to be his Lord. Naye mukimanyi mu lugendo luno olw'obulokozi nti abalokole abasinga obulamu bwabwe fule tebannaba kubwesigisa Katonda. But do you know that in this journey, the biggest percentage of born agains have not yet entrusted their lives with God? Gwe obwe managingira. It's you who manages your life. Gwe okimanyi nti weemanyi nnyo okusinga Katonda bw'akumanyi. You think that you know yourself more than God knows you. Era ffe tumanyi nti twesobolera ebintu by'ensonga zaffe okusinga Katonda. And at times we think that we can manage our life more than God. Naye Dawudi yamanya nti okubeerwa kwe kuva eri ani? Eri Mukama. But David got to know that his rescue or his defense comes from the Lord. Lunyiri lwa 32. Verse 32. Katonda ansibye amaanyi era atuukiriza ekkubo lyange. It is God that guides me with strength and makes my way perfect. Kati omulaba? Do you see him? Ye bw'abeerako achievement yonna gy'atuuseeko Whatever achievement he mounted to, tasobola kwenyumiriza. he couldn't be proud of Wabula himself. okwenyumiririza kwe kubeera mu Mukama. But all he could do, he would be proud in the Lord. Kubanga yakitegeererawo. God, he got to know Mbabuuza earlier. abooluganda tube b'amazima. Wali osanze ku muntu ow'amalala? Trustfully, let me ask you, brethren, have you ever found someone who is proud? Nga Katonda amusituddeko aliko wamutuusiza mu bya ssente. When that person has reached a certain level in money, financially, he's well off. Mwasoma mwenna, You went to school together, musaba mu kanisa y'emu, you go to the same church, ye yafuna omulimu, he got a good job, ali bulungi, he's well off, gwe embeera ekyali kudipendinga ku and bantu. as for you, you're still depending on other people. Balina endowooza gye batera okulabiramu bannaabwe. There is that mentality they have on other people. Naye Dawudi, But for David's case, ye obulamu bwe his life, akimanyi nti si maanyi ge, he knows well that it is not by his strength. si yakyekoleddeyo okubeera kyali. It is not by his doing for him to be where he is. Zabbuli emu yawandiika n'agamba, In Psalms 1, he wrote and said okuyimusibwa tekuva buvanjuba oba bugwanjuba, that promotion does not come from east or west, kuva eri Katonda. but it comes from the Lord. Kuva eri ani? It comes from God. Ayimusa ono gw'ayagadde n'atowaza gw'ayagadde. He lifts he who he desires and then humbles the one who he desires. Oyo ye Katonda. That is God. So twakakuba wiiki ntono nnyo emabega nga tuyiga ku bwetowaze. Therefore, some few weeks back, we have been learning about humility. Ndowooza tweyigiriza obwetowaze. Let us try hard to learn humility. Tutegeere buli achievement yonna gy'otuuseeko kibadde kisa kya Katonda okutuusaawo, si kubanga oli wanjawulo ku balala.
And let us get to know that whatever achievement we have attained, it has been by the grace of God, but not by our own strength. Era Bayibuli esomesa negamba nti Isirayiri teweerabiranga Mukama Katonda wo akuwa amaanyi oba obuyinza okukola ogaggawale. And the Bible tells us that Israel, don't forsake your God who gives you the strength to become rich. Naye oluusi twerabira. But at times we usually forget. Kyova oliwulira oluusi tukozesa n'olulimi oluduula. That is why you even hear us use that tongue that is not good, Naye a Omukristaayo, proud tongue. Even in Omukristaayo Christianity. olw'okubanga obulamu bwaffe tutambula lwa kisa kya Katonda, tudipendinga Katonda. And as Christians, since our life is dependent on God's grace, Ekyo kituleetera okukakkanya ne tutegeera nti tetuli banjawulo ku bantu abalala. Kakibe nga Katonda atusitudde kwenkana ki. this causes us to humble ourselves, and we get to know that we are not far different from other people, no matter how far God has lifted us. Njagala olabe mu Lunyiriri lwa 3 ojja kutegeera nti Dawudi ddala yali ayize okugulumiza Katonda ku buli nsonga Katonda gy'amutuusizzaako. I want you to consider verse 33, and you will see that David had learned to glorify God in whatever way the Lord had lifted him. Afuula ebigere byange ng'eby'empeewo era ngulumiza mu bifo byange ebya waggulu. He makes my feet like hinds' feet and sets me upon my high places. Yakitegeera nti okubeera waggulu Katonda ye yakimukolera. He got to know that his being up, it was by God's work. Kati oyo tayinza butasiima Katonda. For him, he cannot fail to thank God. Bino ebigambo byonna yabiwandiika kusiima Katonda. All these words, he wrote them just to say thanks to God. Ayatula ebikolwa Katonda byazze ng'amukolera. He could utter out what God could do for him already. Ebimusiikuula okwetowaza n'okukakkana wansi w'omukono gwa Katonda. And this could trigger him to give thanks and to humble himself under the hand of God. Era bulijjo ky'ova olaba yayimbanga zabbuli ez'okusinza n'okutendereza n'okwebaza. And that is why he would usually sing psalms of thanksgiving, praising and worshiping. Kubanga yamanya nti Katonda yamusitula. Because he got to know that it is by God's grace that he's lifted up. Yamugulumiza waggulu. He is the one who lifts him higher. Yasobola okumunywereza waggulu gye yamuteeka. And it is God that will lift him and hold him there up where he put him. Kati omuntu ali bw'ati kizibu obugagga okumusuula. Now such a person, it is difficult for him to be thrown down by wealth. Kubanga amaaso ge tagateeka ku bintu by'afunye. Because he doesn't focus his eyes on the tangible things he has got, Amaaso ge agateeka Katonda kubanga yabimutuusizzaako. but rather focuses his eyes on God because he is the author of everything he has mounted to. 34. 34. Anjigiriza engalo zange okulwana, emikono gyange ne gireega omutego ogw'ekikomo. He teaches my hands to war so that a bow of steel is broken by my arms. Ogwo gwe gwali omulimu gwe. That was his work. Yali mulwanyi. He was a fighter. Katonda yamuyigiriza. God had taught him. Gw'okimanyi wali otudde wansi n'okirowoozaako? Have you ever sat down and pondered? Oyinza okuba ng'olinayo ekintu ky'okola obulungi. Maybe there is something that you do well. Naye wali okitegedde nti Katonda yakuyigiriza. But have you ever gotten to know that it is God that teaches you? Okimanyi kisiwaawo okuyita mu birowoozo byaffe ffe. That do you know that we rarely think about it in our thoughts? Gw'olowooza magezi go, At times you think it's your knowledge, bukujjukujju bwo, it is your wisdom, busobozi bwo, it is your ability, kaweefube wo. it is by your Naye strength. Dawudi tolowooza nti ye teyateekangamu effort. Naye yateekangamu amaanyi. But don't you think that also David could put in effort? He could also put in effort. Yateekangamu amaanyi. He could also put in his effort. Omubiri gwe gwonna buli ogani yabanga ng'ekyetabyemu. Mubiri gwonna gwakolanga ng'abalala bonna ebikolwa bwe babikola. All his body could be part of his work as other people do it. Yaleega akasaale He could, ate era yakatana ne kagenda ne kalumba omulabe. yes. Naye yakiraba nga Katonda yamusobozesa. But he considered all his victory as God's ability. Onjigiriza engalo zange okulwana. He teaches my hands to war.
Ddi lw'otuula wansi n'osaba Katonda omugamba njigiriza okukola omulimu guno gwe nkola? When do you sit down and ask God to teach you how to do well the work you do? Okimanyi nti Katonda asobola okuyigiriza n'ogukola okusukuluma ku balala bwe bagukola? Do you know that God can train you and you do it better than others? Ne babuuza ne banoonya amagezi gy'ogajja. And they try to inquire from where you get the knowledge. Nga naawe wennyini bw'oba totegeeranga Katonda nga tokimanyi nti Katonda yakuwa amagezi ago. Yet you yourself, if you've never gotten to understand God, you can even fail to know that it's by God. So abasajja bano mbeegombako ekintu kimu nti lwatwalanga obudde okunoonya Katonda n'okutegeera Katonda. The one thing I admire about these men is they took their time to seek God and understand Him more. Era ompadde engabo y'obulokozi bwo n'omukono gwo ogwa ddyo gumpanirira n'obuwombeefu bwo bungulumiza. Verse 35, you have also given me the shield of your salvation, and your right hand has holden me up, and your gentleness has made me great. Njagala olabe. I want you to see. Engabo bubeera bukuumi. The shield is for protection mu lutalo. in the battle. Ate ekirala omukono gwa Katonda gwegattanga naye okumuyamba. And the right hand of God could always join up with him to help him. Kubanga agambye gumpanirira. Because he said his right hand holds me up. Ekirala ekinkutteko nnyo. And the other thing that has touched me, yalaba nga kitwala Katonda kwetoowaza okukka wansi ayambe Dawudi. That it took God's gentleness for him to descend down and help David. Dawudi yali ategedde nti sirina kyanjawulo kyendi mu maaso ga Katonda naye yanjagala bwagazi. Mulabe Katonda waffe okumanya ddala amakubo ge gasingira ddala wala amakubo gaffe. Bwe yeetoowaza n'ava waggulu ajja akulwanirire. David had gotten to know that he is nothing more than others, and you just imagine how God can humble himself to come from up and descend just to fight for you. Njagala weetegereze. I want you to see here. Olunyiri lwa 36. Verse 36. Agaziyiza ekkubo ly'ebigere byange n'ebisinziro byange tebisagasaganenga tebiseerera nga agaziyiza. Olaba mukulaakulana kwonna ensalosalo zonna bwe zigaziwa ye talina kitiibwa n'ekimu kye yeewa, tanaba kwerowoozaako ye ng'omuntu. Buli kintu kyonna ekitiibwa akizza eri ani? Eri Katonda we. Verse 36, you have enlarged my steps under me, that my feet did not slip. For David's case, he didn't consider himself as the victorious man, but he could give the glory back to God. Kati ono bw'otuuka kugamba nti weebaze Mukama. Now when you reach an extent of saying you give thanks to God to him, taba na buzibu. He doesn't have any problem. Kubanga amanya. Because he knows ali ekyo kyali ku lwa Katonda. That he is what he is just by God's grace. Ekirala. The other thing, tatya ntalo. He is not afraid of battles. Lwakubanga amanyi nti ow'amaanyi ali wamu naye. Because he knows the mighty warrior is together with him. Amen. Ekyo no nkyogedde sinalaba lunyiri luddako naye lugamba bwe luti. And then ndigoberera abalabe bange nembatuukako so sirikomawo nga tebazikiriziddwa. Mbadde sinalusoma. Verse 37, I have persuaded my enemies and overtaken them, neither did I turn again till they were all consumed. Ono takyatya bizibu. He was no longer afraid of problems. Bagambye tebijja. Bijja. They could come to him and big problems. Naye takyabisaako maaso. But he could no longer focus on them. Lwaki ffe tutya ebizibu? Do you know why we usually fear problems? Obiteekako amaaso. You usually focus on the problems. N'obiteekako ebirowoozo. And you focus your minds on buli them. lw'oteeka amaaso go n'ebirowoozo byo ku kintu kigenda kutandika okwennyonnyolako obunene bwakyo, obugazi bwakyo, obuwanvu bwakyo, obukaawu bwakyo, obuzibu bwakyo. Whenever you happen to put your eyes on the problem, it will start to show you its width, its breadth, and its height. Obukaawu. Kitegeere. Naye ffe ofuna ekizibu. Noddayo n'ofumiitiriza ku kizibu.
And for us, whenever we are confronted by a problem, you start meditating on the problem. Setaani bw'alaba ebirowoozo byo bitadde ku kizibu n'atandika okukigaziya okulaga obunene bwakyo, obuzibu bwakyo, obusagwa bwakyo. And whenever the devil sees you focusing on the problem, he starts to show you the venom therein. Kakati ye Dawudi bwe waabanga ekizibu ekize ng'amaaso agajja ku kizibu ng'atunuulira okubanga agamba nti okubeerwa kwange kunaava eri Mukama so si eri ensozi. And for David's case, whenever he could see a problem confronting him, he could lift his eyes and focus on God because he knows that his help comes from the Lord. Naye maama w'oluganda Musana ng'akyalina olutalo. But for Brother Musana, he still has a battle. Udaawo n'osiba ng'olowooza ku ekyo n'okwata ku ttama bannange. He usually spends the day thinking and holding the cheek just because of that problem. Olwawo okujjukira ne Katonda omujjukira n'omubeerako katono n'ebikusikayo n'ozibya olunaku ng'oli ku kizibu eki. You usually even forget to remember God and then you spend the whole day just thinking of only one problem. Naye ono yatunuuliranga Katonda. But for David's case, he could consider God. Kwe n'ebirowoozo bye ne bibeera eri Katonda. And his meditation and thought could be on God. Ne kireetera Katonda And this triggered God okutandika okwebikkula mu maaso ge. to start revealing himself to him. Kati amagezi ga Dawudi n'okutegeera kwe n'okumanya kutandika okumanya Katonda kikyali. And David's knowledge started getting to know who God is to him. Kubanga yeeguddewo. Because he had opened up Buli himself. lw'otunuulira ekintu Whenever you focus on something and you think about it and you meditate on oba it, wegguddewo okunoonyereza okumanya ebikikwatako. you have opened up yourself to seek what it is. Beera wa mazima. Nze mwennyini ayogera nammwe ekizibu ekyo kintawaanya nga wafunye ekizibu ebiseera ebisinga oba olowooza ku kizibu. Truth be told, I myself who is speaking with you, that problem is my problem too. Whenever I get a problem, I usually ponder about it. Kati ngenda kwetendeka. Now I'm going to get to know myself. Bwe nnaalabanga ekizibu. Whenever I see a problem, Era kati kye ngenda okukola. now what I'm going to Ngenda do, kutuula. I'm going to sit Mpandiika olugendo lw'obulamu bwange. and start writing the journey of my life. Nga mpandiika ebizibu Mukama by'azampisaamu. And I will write down the problems that God has helped me overcome Naye nga mbiwangula. and have been victorious. Nga neeyongerayo And I've been going on olw'ekisa kya Katonda. just because of Ali God's bwe grace. naatuukanga nga waliwo ekigunumadde ng'olusozi oba omuti. And whenever I will have a problem before me, Nja kuddangayo emabega. I will always go back Nzijjukire nti Katonda yandokola mu kino. and remember that God saved me Nandokola from mu this kino. and saved me from Nandokola mu this kino. and saved me from Nandokola mu this kino. and from this Nandokola mu kino. and from this Nandokola mu kino. and from this. Na kino ekindi mu maaso. And even this one before me, Agenda kukindokola. He is going to save me. Naye kasita amaaso go gabeera ku kizibu ekyo ng'okutya kujja ng'okweraliikira kujja. When your eyes focus on the problem, you get fear and then you end up worrying. Ng'ofuna okweraliikirira You get worry ng'otandika okubuusabuusa Katonda. and then you start doubting God. Bw'oteeka ebirowoozo ku kizibu bitandika okukoza Katonda ali mu mutima gwo. When you focus on a problem, you start seeing God as a small God. Otandika okulaba nga Katonda tafaayo. You start considering God as a person who doesn't care. Ojjula n'agamba takyasobola. And you are about to say that He is not able to do Kubanga anything. n'okwatula oyatula alabe olabika yakwerabira dda. And you can even confess that God forgot me already. Olwo omuli omutima gwo ne gutandika okulowooza nti oliwo ku lulwo weerwanako wekka tokyalina mwasirizi. Now inside your heart you start thinking that you are on your own, you're your own fighter, you don't have anyone to help you. Nina omuntu omu gwe mpulira akozesa ekigambo ekyo nze maama sikyalina mwasirizi ndi bwa namunigina. I have a person who usually speaks that word out that I'm so vulnerable, I don't have anyone to help me, I'm all alone. Siwulirangako ng'aga nti wakiri ndi ne Yesu. I've never heard that person say that I'm with Jesus. No. Ndigoberera abalabe bange ne mbatuukako
so sirikomawo nga tebanazikirizibwa. Lwaki? Okubeerwa kwe kuva eri Mukama. I have persuaded my enemies and overtaken them. Neither did I turn again till they were consumed. Why? Just because his refuge comes from God. Nibafumitira ddala ne mbatayiza ne batayinza kuyimuka, baligwa wansi w'ebigere byange. Owulira okukkiriza kwe bwe kuli waggulu ennyo. I have wounded them that they were not able to rise. They have fallen under my feet. Do you hear how his faith is risen? Lwaki? Kubanga ansibye amaanyi ag'okulwana. Why? For he has guarded me with strength upon the battle. Abafukamiza mu maaso gange. He has subdued under me those that rose against me. Ababanyimukirako. Those that rose against me. Oyo ye muntu gw'osanga nga wakati mu kizibu aseka n'ogamba simanyi zivuddeko. That is a person you find laughing amidst a problem and you may think that maybe he is insane. Oyo ye muntu gw'osanga ng'anyooma ebizibu. That is a person you find despising problems. Lwaki? Why? Yamanya Katonda we. He knew his God. Kati entalo kizibu okumuwangula, abalabe b'ekizibu okumuwangula. Now it is so difficult for his enemies to overcome him. Lwaki? Kubanga yeesigama ku Katonda, yeesiga Katonda. Why? Because he trusts and he clings on God. Ensibuko y'obuwanguzi bwe si magezi ge, si kojjaawe, si abayambi abamuwa obuyambi, wabula amanyi nti Katonda yamuwa obuwanguzi. The root of his victory is not by his friends or by his power, but he knows that it's by God that he is victorious. Byonna by'ayogera olaba nti ategeera engeri Katonda yanukula mu bizibu, gy'amudduukirira. All he speaks out, do you see that he gets to know how God answers him during problems? Wali osanze omuntu ng'anyuma emboozi bw'eti? Have you ever found a person speaking out such a conversation? Nze mu butuufu alabika Katonda ne fayiro eyange yagisuula mu kasero. That for God, maybe he threw my file in a basket, a rubbish pit. Olwo oba otandise omulaba ng'atafaayo. Now you've started considering God as he doesn't care. Ekiva mu ekyo kwesalira amagezi. And from that you start devising your own means. Oba tokyalina ssuubi mu Katonda. You no longer have hopes in God. Oba tosobola kuteeka bwesige bwe mu Katonda. And you can no longer put your trust in God. Naye kambuuze, But let me ask, abantu bano nabo baayitanga mu bizibu bye tuyitamu. did these people confront the same problems we confront? Bano baayita mu bizibu bye tutanaba kuyitamu. These went through problems we have not yet even gone through. Naye baayiga okwesiga Mukama. But for them, they learned to trust God. Nina ekintu kimu kye muba munsabira. I have one thing that I pray that you pray for me, Katonda kyanjagaza that God desires from me. kwe kuyiga okumwesiga. It's to trust in him. Abasajja Danyeri, The men like Daniel, njagala otunuulira embeera gye yayita mu Ssuula ey'omukaaga. I want you to consider the situation he went through in chapter 6. Ne bamutega olukwe They trapped him in a certain trap nga bamulanga okusinza Katonda ow'amazima. just because he was worshiping a true God. N'asigala ng'agenda mu maaso n'okusinza Katonda. But he just continued to worship his God. Ku kabonero akalaga nti yali yeesigisa Katonda obulamu bwe. That is a sign that shows that he had entrusted his life with God. Nga tatya kufa. And he wasn't afraid of death. Ng'obulamu bw'asobola obbuwaayo ku lwa Katonda. And he could give in his life for God's sake. Ekizibu obulokole bw'ennaku zino kye bubeeredde. The problem with this day's salvation, Ffe tweyagala nnyo okusinga Katonda. we love ourselves more than God. Twagala nnyo obulamu bwaffe okusinga We Katonda. love our lives more than God. Abantu abatusooka si bwe baali. Our forefathers were not like that. Ekikwata ku Katonda obulamu bwe teyabulowoozangako. Regarding God, they couldn't consider their lives. Yafanga ku nsonga emu. They could only consider one issue. Kusigala nga akola Katonda ekituufu
just to remain doing God's will. teyekkiriranyanga na kibi. They couldn't compromise with sin. Yakkirizanga okufeesinga challenge yonna He could accept to face any nga challenge, yeesize Katonda. but trusting God. Mu mulembe guno tetulina mulokole yaasibiddwa n'asuulibwa mu mpuku y'empologoma In this generation, you have never got any born again thrown in a den of lions nga basoose omuwa omukisa with an opportunity granted to him. sinza ekifaananyi. Worship the idol. Kintu kyangu nnyo. It is something so Bano easy. abalokole baffe abawoza Mukama akebera mitima. Our born agains who usually think that God examines hearts. Mukama akebera mitima. God examines the heart. Kasita alaba mu mutima sisinzizza. After all, he says, my heart has not worshipped. Tebakulimba bw'okola ekikolwa n'omutima guba gugendeddeko. You shouldn't be lied to. The moment you do an act, the heart has gone therein. Naye bano baali baayiga okwesigisa Katonda obulamu bwabwe. But these people had learned to entrust God with their lives. Sadraki, Mesaki, Abeduneego baatuuka okugamba ne bagamba Kabaka oba atulokola mu muliro oba tatuwonya mu muliro tetujja kusinza kifaananyi kirala tumanye Katonda omulamu. Shadrach, Meshach, Abednego had reached an extent of saying that though God saves us from the fire or not, we won't worship any other God but only one God. Naye guno omulembe gujjudde Abakristaayo abalokola abekkiriranya n'ekibi. But this generation is full of Christians who compromise themselves with sin. Tebakyalina na muli kulumirizibwa akikola n'awulira nga kyakoze kituufu. They no longer even have conviction inside of them. They feel like they are doing the right thing. Asobola n'okidifendinga okiwolereza. They can even stand out and defend it. Kati Katonda atusaasire. Oba May bano God be have basika mercy on bannaffe. us. Bano bwe baba nga be basika bannaffe be tugenda okusikira nabo bwakabaka bwa Katonda. If these are the fellow heirs, we are going to inherit the kingdom of God. Tuteekeddwa okusika ku stocks We ought to pull up our stockings okumalirira. and to determine. Lunyiriri lwa 40. Verses 40. Era abalabe bange obakyusizza emabega gaabwe gye ndi baaba abagoba badduka emisiri ndyoke nzikirize abankyawa. You have also given me the necks of my enemies, that I may destroy them that hate me. Bakoowoola naye tewali mulokozi. They cried, but there was none to save them, Bakoowoola Mukama even naye unto the Lord. n'atabaddamu. But he answered them not. Ne ndyoka mbasekulasekula ng'enfuufu etwalibwa empewo. Then did I beat them small as the dust before the wind. Ne mbasuula ng'ebitosi eby'omu nguudo. I did cast them out as that in the streets. Omponyezza mu kuyomba kw'abantu. You have delivered me from the strivings of the people. Onfudde omutwe gw'amawanga. And you Abantu have- banaasamma n'abantu basammanyi balimpeereza. You have delivered me from the strivings of the people, and the people that you have made me the head of the heathen, a people whom I have not known shall serve me. Olaba olunyiriri bwe lugamba. Do you see what the scripture says? Akulaga nga buli achievement gyatuukako yonna buli step ey'obuwanguzi gyatuukamu yeebaza Katonda. Akulaga nti Katonda yamufudde ekyo kyali. He shows you that whatever step of victory he has mounted to, it is by God, and it is God who has made him who he is. Naye ffe But for us, buli achievement yonna gy'otuukako whatever achievement we mount to, kamera zivaayo cameras are always there ensi etegeere so that the world may know kikyoli. who you are. Kamera. Cameras. N'entambula ekyuka. And even the way of walking changes. N'abantu b'okolagana nabo bakyuka. And even the people you associate with also change. Enjogera ekyuka. Then your way or your accent also changes. Otandika okubanja bateekwa okumanya kikyendi nti ndi musajja wa Katonda oba mukazi wa Katonda. You start demanding that these people have to know that I'm a man of God. Naye ye Dawudi But for David's case, yeerabira mu ttuluba ng'abantu abalala naye
amanyi nti Katonda yamusaasira busaasizi okubeera kyali ate n'okuwangula buyambi bwe. He expresses himself in a level that it is by God's grace that he is who he is. Omponyeza mu kuyomba kw'abantu 43 onfudde omutwe gw'amawanga abantu beesaamanya balimpeereza. Verse 43, you have delivered me from the strivings of the people, and you have made me the head of the heathen. A people who I have not known shall serve me. Bwe baliwulira ebigambo byange ne balyoka baŋŋondera. As soon as they hear of me, they shall obey me. Bannaggwanga balinjeemulukukira. The strangers shall submit themselves unto me. Amen. Bannaggwanga baliggwaawo baliva mu bifo byabwe eby'okwekweka nga bakankana. The strangers shall fade away and be afraid out of their close places. Amen. Mukama mulamu, olwazi lwange atenderezebwe era agulumizibwe Katonda w'obulokozi bwange. The Lord lives, and blessed be my rock, and let the God of my salvation be exalted. Amen. Ate olaba obuwanguzi obw'emabega bumusindika mu buwanguzi mu kuwangula okusomoozebwa okuli mu maaso. Now do you see that his previous victory pushes him to win the temptation ahead of him? Oyo kubanga ajjukira nti Katonda yamuwonya eri abantu abaamuyombesanga. Because he remembers that the God who saved him from the people who could always confront him, n'ono ajjidde mu kizibu ekirala, and he who has come in this other problem, Katonda agenda mumuwanguzisa. he is able to overcome him. Kati ye ebirowoozo bya Dawudi bitambula biraba Katonda. Now his thoughts as David, he is considering Omutima God. gwe gujjudde ebirowoozo afumiitiriza Katonda. His heart is full of thoughts and he is meditating about God. Ekirala kyendaba Katonda tamulaba mu bubi. And the other thing I can see, he doesn't consider God in the evil way. Naye gwe mwezi gumu gwokka bakusala ku mulimu. But as for you, only 1 month is enough Abalokole after they have b'ennaku fired zino, you. mwezi ogwo We born again of these days, only 1 month. n'onoonya omulimu ne gubula omwezi ogwo, And you seek for a job when it is nowhere, only 1 month. otandika okutolotooma. And then you start grumbling. Mukama sikyakutegeera. God, I don't know you well. Amangu ago tokyakola ki? Tokyamutegeera. You don't know him anymore. Sikyakutegeera Mukama. God, I don't know you well. Kati oli musabi naggwano n'otegeka olulumba lw'essaala. And now you're a great warrior, you prepare a battle of prayer. N'omugamba Mukama nzijja. And you're like, God, I'm coming. Njagala kumbulira. Nali mpa ekimu ekyekumi. Totandise omulangira nno. I want you to tell me, I could always tithe. Nali mpa ekimu ekyekumi. I could always tithe. Buli kuwaayo kwonna kwe boogera basajja ba Katonda nga mbayamba. Whenever those men of God could speak of anything to give in, I could help them. Olwo kw'otadde n'okkubira buli gwe wayambanga omusajja wa Katonda. And now you start calling every person you helped, every man of God you helped. Ng'olinga abanja. Like as if you're demanding them. Naye ye Dawudi ali mu kusiima Katonda. But for David's case, he is showing gratitude to God. Alina okukkiriza nti eyamuwanguzisa ebyemabega nakino ekizze mu maaso y'omu y'agenda omuwanguzisa. He has faith that he who helped him get the previous victory will help him in this thing that has come before him. Ssebo obulamu omuntu bw'atyo n'ono eyeemulugunya tebafaanana. Now for a person like that and the one grumbling, they are different. Tulina ebbanja. We have a debt. Ebbanja eryo Bayibuli egamba lya mwoyo si lya mubiri. That debt, the Bible says it is spiritual, not physical. Olabira ku ssaala ze tusaba. You can even see it through the prayers we pray. Tetufangayo ku kusabira ku bulamu bwaffe obw'omwoyo. We have never minded praying for our spiritual life. Buli lw'olabikako mu maaso ga Mukama obeera n'olukalala naye nga byetaago bya mubiri byokka. Whenever you happen to show yourself before God, you have a list of tangible things. Naye omuno omusajja nsobola okulaga ebigambo ng'asabira bulamu bwe bwa mwoyo. But for David's case, I can show you words when he was praying for his spiritual life. Mukama njigiriza okutambulira mu mateeka go.
Lord, teach me to walk by your statutes. bwe ntyo bwe neekuumanga. That is when I'll heed myself. Naye ffe nkugambye lukalinda 31 kikoze bubi tuyinza okuba nga tetujja kubeera mu gundi mu kisaawe. But you wait for 31st. The bad thing, we won't be in an auditorium, in the playground. Era kati ndowooza twatandise dda obbalaalika. Genda oteeke wansi olukalala lw'ogenda omwaka ogujja by'oyagala Mukama akukolere. Maybe we have already started to tell you to go and write out your list what you want God to do out for you. Kati naawe oli mulungi, oli muwulize w'abasumba bo. And you're good, you usually obey your pastors. N'otandika. You start. Bw'oba oli mwana muwala, If you are a girl child, osusse mu 18 osooka kyakufumbirwa. you are above 18, you start by marriage. Ga Mukama, Lord, guno omwaka tegumpitako. this year is mine. Okitegedde? Do you know it? Number 1. Number 1. Kati n'okola olukalala ebyetaago by'omubiri nga 50 by'oyagala Katonda akukolere mu mwaka naye nga temuliimu kikwata ku bulamu bwo bwa mwoyo. And you make a list of like 50 requirements you need God to work out for you, yet they are all tangible. There is nothing spiritual. Ate nga Bayibuli egamba Yet the Bible says asigira mu mubiri that he who sows in the body alikungulira mu mubiri okuvunda, will reap in the body rottenness. naye asigira mu mwoyo But he who sows in the spirit alikungulira mu mwoyo obulamu obutaggwaawo. will reap in the spirit eternal life. Amen. Katonda tatwewuunya God is not amazed kubanga emitima gyaffe gijjudde ensi. because our hearts are full of earth. Omutima gwa Dawudi gujjudde Katonda. David's heart was full of God. Kyova olaba nti ebigambo bye bitendereza, bigulumiza, bisiima. That is why you say his words glorify and magnify, and they are Alina grateful. okukkiriza, alina obwesige mu Katonda. He has faith and he has trust in God. Katonda atuwe okubeerwa. May God help us. Tukyalina ebbanja ddene okunoonya Mukama tumutegeere. We still have a great day to seek God and get to know him more. Owooluganda va mu kikungo. Brethren, you quit the congregation. Noonya Katonda ku lulwo. Seek God on your own or Omwetegeerere. personally, and get to know him personally. Kirungi okusaba naye kisingako okuyiga okwesabira. It is good to pray, but it is better if you learn to pray for yourself. Leka tukuyigirize Bayibuli nga naye naawe olina ekigeera w'otuuse mu kugitegeera. Let us teach you the Bible, but for your case, you have reached an extent of getting to know Leka it by yourself. bakuvuunulira ebirooto naye naawe ng'otuuse ku level esobola okubyetaputira. Let them interpret the dreams to you, but you also reach an extent when you can interpret themselves for yourself. N'amaliriza n'ebigambo bino bye ngenda okusembyayo. I will wind up with these words. Ye Katonda mpalanira eggwanga 47. It is a God that avenges me Era awangula amawanga ne ngafuga. and subdues the people under me. Amponya eri abalabe bange. He delivers me from my enemies. Weewaawo angulumiza ku abo abanyimukirako. Yea, he lifts me up above those that rise against me. Ondokole eri omuntu ow'ekyejo. You have delivered me from the violent man. Kyenaavanga nkwebaza ggwe ayi Mukama mu Therefore I will mawanga. give thanks unto thee, O Lord, among the heathen, Naayimbanga okutendereza erinnya lyo. and sing praises unto your name. Obulokozi Great deliverance bukulu bwe wawa kabaka we, giveth he to his king, era amukolera ebyekisa oyo gwe yasiiga amafuta. and shows mercy to his anointed, Dawudi n'ezzadde lye emirembe n'emirembe. to David and to his seed forevermore. Amen. Olaba lwaki Dawudi atusinga okwebaza? Do you see why David is good in giving thanks? Tusomye essuula emu. We have read one chapter. Samwiri ekyokubiri essuula 23. We read 2 Samuel chapter Ekitundu 22. ekisembayo okuba zifaanana ne tweyambisa Zabbuli 18 byonna ebigambo bye bimu. And we have read the last part of Psalms 18 because they are alike, they have the same Ddayo words. zisome olabe Dawudi ekigera we yali atuuse mu kutegeera Katonda. You go back and read them and you see the extent that David had gotten to know God. Naawe weekubemu ttooki And try to touch yourself olabe obanga ddala naawe otuuse mu kigero eky'okumanya Katonda. and you see if you have reached the same extent of knowing God. Bw'omala okutegeera Katonda
kyali gy'oli After getting to know who God is to you, otegeka ekirabo ekimujjaamu ekimuweesa ekitiibwa kyolaba nti ddala Katonda mugulumivu ali waggulu wa buli kintu asaanidde okuweebwa ekitiibwa. you prepare a worth gift that can show that God is exalted and He's almighty, He's worthy all the praises. Kubanga omaze okumulaba honor. nga y'ensibuko y'obuwanguzi bwo, y'ensibuko y'okugenda ku maaso, y'ensibuko y'obulamu bwo n'obugabirizi bwo. Because you have seen Him and considered Him as the foundation of your victory, the foundation of your well-being and your prosperity. Ali bw'atyo A person like that tasobola butategeka kirabo kirungi ekiweesa Katonda ekitiibwa. Ali nga Dawudi. A person like David cannot fail out to prepare a good gift that glorifies God. Bw'obanga omuntu owulidde okuwa omuntu ekirabo otegekanga ekirabo ekimujjaamu. Whenever you feel like giving thanks to someone, always prepare a nice gift that he or she deserves. Ate ekirungi ku Katonda And the good thing about God, takubanja by'otalina. He doesn't require you to give Him what you don't Buli have. muntu atudde wano oyina ky'olaba nga kya muwendo mu bulamu bwo ky'osobola okuweesa Katonda ekitiibwa. Everyone seated here, there is something you consider as precious that you can use to glorify Mu God kigera kyo munfunayo. according to your income. Amiina. Amen. Kama abawe omukisa. May God bless you. Kanyanire aba worship team batwongereyo. Let me welcome the worship team to take us forth. Onajja tusomere ebigundi byaffe bye tuweeramu. Mr. Katete jangu otubuulire koodi ezo zintawaanya okusoma. Amen. Kama yeebazibwe twongere musumba engalo Let us give Pastor a mighty hand clap ate twebaze n'omwoyo omutukuvu. and let us thank the Holy Spirit. Tuli mu kaseera kaffe ak'okuba nga tuwaayo We have reached our extent of offering, ate nga tukyalinayo eddakiika ze tugenda okuba nga tusabira mu kigambo. yet we even have more minutes to pray in the Word. Tugenda kufunayo ennyimba ez'okusinza We are going to get some worship songs, ate tubeere nga tweyongerayo tusabe okuteeka Katonda ateeka okwebaza ku mitima gyaffe. and then we will pray as we ask God to put thanksgiving upon our hearts. Kaba yeebazibwe. Praise the Lord. Ate era nga mbajjukiza nti n'olweggulo lwa leero midweek service weeri And more so, I want to remind you that in the evening we have the midweek service. egenda tutandika ssaawa 10 paka ssaawa 12. It will start at 4 up to 6 p.m. Era beera nga gwasobola okusigalirawo ddala sigalawo. And for you, if you can stay behind, you can stay behind. Ate naawe ali eka ng'otuwuliriza ku radio osobola okutandika okutambula mpola mpola ssaawa ezo ezituuka ojjaba otuuse. And you who is listening to us via the radio, you can walk, and by that time you will have reached. Era ennamba zaffe ze tukozesa okuba nga tuwaayo Our mobile money numbers ze zino are these: 0706 540 102. enamba ya Airtel eri 0706540 Ate ya MTN eri 0785058554. Then the MTN number is 0785058540. Ate kati gwe bw'oba ng'osobola okukozesa merchant code Now for you, if you are able to use the merchant code, eya MTN eri 315818. the one for MTN is 315818. Ate eya Airtel And then that one for Airtel eri 11621885. is 1162-185. Ezo osobola ozikozesa You can use those numbers kubanga owaayo ekiweebwayo kyo as you offer in your offertory, okuwaayo ekimu kye eky'ekkumi, as you give in your tithe, ekiberyeberye, your first fruit offering, obweyamu bwo, your pledge, ekirabo ekyobuwa, your free will gift. kyonna
anything, mu ngeri yonna gy'oba okituumyemu amannya. any way you have named it. Ate era ennamba ezo zennyini ze tusomye, And those very numbers that we have read out, bw'oba ate gw'oyagala kuwaayo ng'okozesa oba Sendwave oba ng'okozesa Western Union oba ng'okozesa bank transfer, if you want to use Sendwave or Western Union or bank transfer, oba engeri yonna endala yonna etali eyo gye tukuwadde, or any other way apart from what we have given you, ennamba ezo osobola ozikubako ne tukubuulira engeri gye tukuyambamu. you can call those numbers and we tell you how you can be helped out. Ate oba tosobola zikubako ng'oli bweru osobola okukozesa WhatsApp, zonna ziri ku WhatsApp, n'obaako ky'obuuza ne tukuyamba. And if you can't call on them and you are abroad, you can use WhatsApp and we will help you out. Era ennamba ezo zennyini osobola n'okusaba n'ogamba munteeke ku guruupu eya Inamaanyi kubanga tuteekako obubaka obuba bubuuliddwa n'obanga oba wabusubiddwa oba ng'oyagala okuddamu okubuuliriza oddamu n'obuwuliriza. And via those same numbers, you can request to be added to the Inaman group because we usually put there the audios that have been preached out. Kakati era kanzikuddiremu bulungi oyinza okuba obadde totaddeeko mwoyo ng'oyagala oziwandiike. Let me repeat the numbers as you note them down. Eya Airtel gye njo tandika nayo The Airtel number 0706 54 112 0706 540 102. eri woba oli bweru ogattako plus 256 kuba ye kodi ya Uganda. If you are abroad, you add plus 256 because that is the code for Uganda. Eya MTN eri 0785 058 54. Then the MTN number is 0785 058 540. Mukama abawe omukisa. May God bless you. Kambasaba abali wano tujje tuweeyo. Let me request those of you who are seated here to come and offer Ate ne worship team ebeere ng'etutwala mu maaso as the worship team takes us forth tusobole okuba nga tusabira mu kigambo. so that we can pray in the word. Amiina. Amen. nayimusanga amaaso gange gy'oli Yesu kubanga gw'omanyi ebyange okubeerwa kwange Yesu kuli mu ggwe weka. nayimusanga amaaso gange eri Mukama kubanga yamanyi ebyange okubeera okwange taata kuli mu ggwe weka. nayimusanga omutima gwange gy'oli Yesu kubanga gw'omanyi ebyange okubeerwa kwange taata kuli mu ggwe weka. nayimusanga amaaso gange Mukama kubanga yamanyi ebyange okubeera kwange taata kuli mu ggwe weka. nayimusanga okusa
byenjagala byonna Yesu biri mu ggwe wekka okutegeera kwange taata kuli mu ggwe wekka Yesu essuubi lyange liri mu ggwe wekka obulamu bwange buli mu ggwe munnange taata wange byonna biri mu ggwe Yesu kyebakoola kubanga biri mu ggwe Mukama Yesu okubeerwa kuli mu ggwe wekka taata okubeerwa kuli mu linnya lyo Yesu okubeerwa kuli mu kigambo kyo tovolaba tuddukira gy'oli taata ebyange biri mu ggwe byonna Yesu byenjagala biri mu ggwe munda okubeerwa kuli mu ggwe Mukama Yesu okubeerwa kuli mu ggwe Mukama Yesu okubeerwa kuli mu ggwe Mukama Yesu okubeerwa kuli mu ggwe taata ndayira ng'okubeerwa kuli mu ggwe Yesu sikiriza okubeerwa kuli mu ggwe taata ne bwe nfiirwa okubeerwa kuli mu ggwe taata kasirina ayamba okubeerwa kuli mu linnya lyo essuubi bwe libanga lyakubwa taata amaanyi bwe gabanga ganzigwa dda taata emikwano bwe gibanga gyagenda taata endwadde bwe zibanga zinnuma ndayira okubeerwa kuli mu ggwe taata kwese okubeerwa kuli mu ggwe Yesu kuli mu ggwe kaleera kuli mu ggwe Mukama kuli mu ggwe taata okubeerwa kuli mu ggwe weka weewaawo kuli mu ggwe munda Yesu weewaawo okubeerwa kuli mu linnya lyo Mukama okubeerwa kuli mu ggwe munda omuntu ayinza kuwumulira mwani okuleka ng'awumuliddemu ggwe amaaso tuyinza gayimusa nga tugatunuulizaani bwe tutagatunuuliza ggwe Mukama okubeerwa kuli mu linnya lyo okubeerwa kuli mu maanyi ga musalaba okubeerwa kuli mu kigambo kyo okubeerwa kuli mu ggwe munda era tutunuulidde ggwe ayinza byonna tutunuulidde ggwe Mukama kabaka w'abakabaka okubeerwa kwange kuli mu ggwe okubeerwa kwange kuli mu ggwe okubeerwa kwange kuli mu ggwe okubeerwa kw'ekkanisa kuli mu ggwe okubeera kw'abakkiriza kuli mu ggwe tutunuulidde ggwe Katonda ayinza byonna nali ntunuuliddeko amaaso gange eri abaana b'abantu weewaawo n'enviiramu awo amaaso gaffe tugayimusa eri ensozi amaaso gaffe tugayimusa eri ebirabwako amaaso gaffe tugayimusa eri ebintu naye ebintu byonna bituyiye ne tusigaza nga gwe kubeerwa gye buva ne gye bulaga gwe kubeerwa oli kyakuddamu eri omwana w'omuntu eri kyakuddamu eri oyo alemereddwa oli kyakuddamu eri oyo azirika oli kyakuddamu eri oyo aweddemu essuubi oli kyakuddamu eri oyo akubiddwa oli Katonda atubeererawo oli Katonda atubeererawo oli Katonda atubeererawo Katonda yatubeererawo Katonda yatusiba n'atunyweza Katonda yatusomosa omuyaga Katonda yatuyisa mu mbeera amagezi g'abaana b'abantu nga gakomye bandibanga abasawo be bakomye bandibanga abazadde be bakomye
gyandibanga mikwano gye gikwabulidde, lyandibanga essuubi lye erikubiddwa, naye nina amawulire amalungi. Waliwo alina okubeerwa kwaffe, amaaso gaffe tugatunuuliza oyo. Mukama, amaaso gange nga kutunuuliza, kubanga okubeerwa kwange kuva gy'oli. Okubeerwa kwange gwe mubeezi atabula mu kulaba ennaku, gwe mubeezi atabulawo mu kulaba ennaku, gwe mubeezi atabulawo mu kulaba ennaku. N'olunaku lw'olwaleero tukwenywerezaako. Waliwo abamaze okubeerwa, waliwo abakyali mu prosesi, waliwo abazze mu maaso go nga baze kwebaza. Weewaawo abalala nga beebaza dda nga bongerezaako bwongereza, naye wakyaliwo abakyali mu prosesi nga bo banoonya kubeerwa. Amaaso gaffe tugatunuuliza gwe nannyini kubeerwa. Ebizibu biyinza twekuŋŋanyizaako, naye oluvannyuma lwa byonna tubiwangula nga tukutunuulidde. Obanga Dawudi yakutunuulira, obanga alina engeri gye yakuzuulamu, kubanga yagamba nti ono yanoonya Mukama, ne Mukama n'amuwulira n'amulokola mu kubonaabona kwe. Mukama Katonda gwatulokola, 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 gwatununula. Newankubadde ng'amazzi gaba mangi gagaagala tutwala, newankubadde ng'embuyaga ebeera nnyingi ng'eyagala tusaanyawo, tuli bagumu ku lw'ekyo kubanga gwe mubeezi atabulawo. Tuli bagumu ku lw'ekyo kubanga gwatuyamba, kubanga gwatutaasa, kubanga gwatuluŋŋamya. Tutunuulidde gwe Katonda abaawo. Tulina ebyokulabirako, singa twandibadde tetubirina oba olyawo twandiweddemu essuubi, naye tulabira ku Dawudi, tulabira ku Samwiri, tulabira ku abo abasajja engeri gye baalwanamu entalo. Ffe twagala bwagazi kutusiba maanyi, naffe tusigale nga tutunuulidde gwe, naffe tusigale nga tuwuliriza gwe, naffe tusigale nga tuteeka mu nkola, naffe amaaso gaffe tuleme okugajjayo. Emirundi mingi ngenda ne neewaana ne ndaba nga akutunuulidde, omuyaga ne gujja ne gunkuba, naye Mukama ombeereddewo omulundi si gumu. Oluusi nga nzirika, oluusi nga nzigwerera, amaanyi gange nga gagenderera, essuubi lyange nga likubiddwa, naye ne nzijukira nti waliwo omubeezi, waliwo omubeezi abange, waliwo omubeezi gwe tukoowola, waliwo omubeezi atubeererawo ng'ekkubo liringa erikomye, nga tulaba tetulina gye tulaga, nga tutayizibwa eruyi n'eruyi, ng'amagombe gatugulidde wakamwa kaago, ng'abalabe baffe batuva emabega, nga ne mu maaso gye tulaga waliyo ennyanja, ng'ate eruyi n'eruyi waliwo ensozi, omuliro nga gwaka mu kisinde mwe tuyitira, naye ne tukoowola Mukama. Waliwo eddoboozi eryogera, waliwo eddoboozi eryogera, waliwo eddoboozi erigamba nti yimirira, yimirira buyimiriza onoolaba obulokozi bwe. Olwaleero waliwo amazzi g'enkya, waliwo obujulizi. Olwaleero waliwo amazzi g'enkya, waliwo essanyu. Olwaleero waliwo okukaaba enkya, waliwo nseko. Waliwo Katonda atubeererawo, atuluŋŋamya mu mbeera zonna. Manyi nga tasobola kutuleka. Abange, embeera bwe tuyita bwetyo bwefaanana. Abange, embeera mwe tuyita mulimu ensozi n'ebiwonvu. Abange, embeera mwe tuyita twetooloddwa abantu basobola otuyiwa. Ezo z'embeera eza bulijjo. Obwo bwe bulamu mwe tutambulira. Osobola okubeera ne ssente olwaleero nga bw'oziyita zikuyitaba, ogenda ozinoonya olunaku lw'enkya nga toziraba. Abanga oyinza okubeera n'abaana, mulimu Katonda be yawa n'abaana nga buli mwaka azaala, naye agenda okutunula emabega bw'ati ng'abaana tabalaba, abaana nga bamufuddeko, oluusi nga boonoonese. Naye nkugamba waliwo Katonda, waliwo Katonda, waliwo Katonda atubeererawo. Amaaso tugatunuuliza oyo, amaaso tugatunuuliza oyo, amaaso tugatunuuliza oyo. Omubeezi, omubeezi, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Waliwo omuntu abeerawo nga talumiddwako okuva lwe yazaalibwa paka olwaleero, ng'ennaku awulira mpulire, ng'awulira ng'ebigambo eby'olugero, naye embeera n'emusisinkana mu maaso awo, n'alaba nga Katonda amulese. Ngamba Katonda tasobola kutuleka, Katonda tasobola kutuleka. Nina essuubi Katonda tasobola kundeka, nina essuubi Katonda tasobola kunjiwa. Nziramu amaanyi n'enjogeza maanyi, tambula nga ndi mugazi w'embeera. Manyi nti Katonda wange ali nange, ali ku luuyi lwange w'amaanyi.
yawangula amagombe emyaka 12 egiyise ayogera kigambo ate ne kiba atandika n'amaliriza atayinza kutuleka ffekka ye kabaka mu bakabaka ye mulangiro w'emirembe ye musawo mu basawo ye mubeeza atabulawo nina essuubi ate nina amaanyi ate nina okukkiriza kubanga gwe nzikiriza mulamu waali ne mu kaseera kano kennyini waali tali wala si byankya si byaluli waali twenyweza bwenyweza mu kisinde twenyweza bwenyweza mu kubeerawo kwe tutambulira mu kigambo kye oyo atuteekerawo ekigambo tekidda gy'ali nga kyereere oyo atuteekerawo abaddu be ne bayitamu ekigambo ekitubuulira era ne kitulagirira embeera engeri gye tusomokamu engeri gye tuyitawo engeri gy'atuluŋŋamyamu atuluŋŋamya ku mabbali ag'amazzi amateefu atutwala mu ddundiro ery'omuddo omuto njagala kwogera bwe nti n'olwaleero atututte mu ddundiro ery'omuddo omuto n'olwaleero atututte ku mabbali ag'amazzi amateefu n'olwaleero atututte abange mpulira mukama nga antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu ekya ŋŋenda kwebaza kubanga mukama antwala si mulundi gumu nga antwala si mulundi gumu nga antwala si mulundi gumu nga mpummuza pita mu mbeera abali ebweru ne bakuba enduulu ne bagamba agiyitamu atya naye mukama n'atuyisaawo n'olwaleero atuyisaawo n'olwaleero atutwala yimusa amabanja ge eri katonda yimusa endwadde yo eri katonda yimusa okulemererwa eri katonda yimusa amaaso ge eri katonda mbeera akyeremeddewo waliwo katonda atalemwa mbeera waliwo katonda atuzzamu essuubi waliwo katonda atuluŋŋamya era njagala kutwala maanyi na buyinza okwogerako eri embeera eri amagomba agasamye eri embeera engugumukirako njogera ntonsanyukirako gwe omulabe wange tonsanyukirako gwe omulabe wange tonsanyukirako gwe amagomba agasamye mbeera kyegugumuka gye ndi tonsanyukirako ali mu nze w'amaanyi ali mu nze awangula eyawangula luli yawangula n'olwaleero era yaliwangula agenda kumpanguza ennaku zonna ndi mugumu ku lwekyo ndi mugumu ku lwekyo ndi mugumu ku lwekyo ampanirira tankooye ampanirira tankooye ampanirira ali wamu nange ampanirira antwala ampanirira nnyongerayo ampanirira ali wamu nange agamba olwaleero waliwo amaziga naye enkya waliwo essanyu ali wamu nange tagenda kundeka ali wamu naawe tagenda kuleka ye katonda atuwanira wakati mu lugendo yayogera bw'atyo n'agamba nti mu nsi mulimu ennaku naye bwe muguma nze nawangula amakulu gaakyo ti bw'aba yawangula naffe tuwangula ffe abataliwo ku lwaffe tuliwo ku lwa katonda ffe abataliwo ku lwaffe tuliwo ku lwa muyinza w'ebintu byonna atwambaza amaanyi aleeta enseko ku matama agabadde gakaaba amaziga aleeta enseko aleeta enseko aleeta enseko agaziya weema zaffe agaziya weema zaffe agaziya weema zaffe aleeta oluyimba eri omugumba aleeta oluyimba eri namwandu aleeta oluyimba eri mulekwa aleeta oluyimba atuzzamu amaanyi n'atusanyusa n'ateeka oluyimba ku mitima gyaffe ogulumizibwe gwe katonda abeera naffe ennaku zonna ogulumizibwe gwe katonda atuukiriza ebisuubizo ogulumizibwe gwe katonda atuukiriza ebisuubizo ogulumizibwe gwe katonda atuukiriza ebisuubizo ogulumizibwe gwe katonda atubeererawo ogulumizibwe gwe katonda atuwummuza ogulumizibwe gwe katonda atuwanguza ogulumizibwe twala omukisa guno okukwebaza tuwebale kumbeererawo omwaka okubale gwatandika paka wegutuuse webale kumbeererawo webale kumbeererawo ng'emikwano gigenze webale kumbeererawo nga sirina taata webale okumbeererawo nga sirina maama webale kumbeererawo wakati muyaga gw'endwadde webale kumbeererawo wakati muyaga gw'obwavu webale kumbeererawo mukama wakati maziga amangi webale kumbeererawo wakati mu nnaku webale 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 yesu webale yesu onuŋŋamiza sirwa kuba nina amaanyi onywezeza mu kisinde ky'obulokozi sirwa kuba ndi mutukuvu ontaddewo omwaka gugwako nga nkuŋŋaana ekyo kimala okwebaza abantu bakweyambula ne bakuleka mu kkubo ne bagamba sika bulokozi naye nze onywezeza mukama ondabyemu ki webala okumpanirira webala okumbeererawo kyayatula ku isonga omulokozi wange nkyabeera mulankyawa
kyabeerawo Mukama n'enkuŋŋaana wamu n'ekisibo Mukama nkwebaza nkyakiika eggulu ne lindaba amagombe gakyaliwo ne gagamba nti era wuuyaze nago gakyansongamu naye nga nkyaliwo naye nga nkyakwatula taata nnyimusa mikono gyange eri eggulu ne ŋŋamba weebale ne ŋŋamba weebale ne ŋŋamba weebale weebale okumbeererawo weebale okunyweza weebale okundabirira ate era ondabiridde mu bulamu obwa bulijjo n'ompa n'omukka gw'ensisa n'oteekawo abaana bange n'obakuuma obulamu bwange n'obukuuma amagenda gange n'ogaluŋŋamya ompolereza mu mbeera ezitali zimu ombeereddewo taata neeyanziza mukwano nsiima weebale kabaka w'abakabaka nina ensuubi nti era Mukama akyambeererawo nina ensuubi nti era Mukama akyannuŋŋamya nina ensuubi nti ndituuka mu bwakabaka ndiyingira n'oluyimba olw'okwebaza mu weema z'okubeerawo okwo ndiyingira n'ebigambo eby'okwebaza mu kubeerawo okwo nsiima kabaka w'abakabaka kyenva nnyimusa amatendo n'engaza gy'oli ne ŋŋamba nti twala ekitiibwa twala ekitiibwa twala ekitiibwa Katonda abeera omulamu twala ekitiibwa Katonda atenkanika twala ekitiibwa ye gwe essubi ery'obulokozi bwange twala ekitiibwa igwe Katonda ekiwummulo kyange twala ekitiibwa igwe Katonda mpumuza twala ekitiibwa igwe Katonda mbeererawo twala ekitiibwa engalo zange nga nzikubira waggulu engalo zange nga nzikubira waggulu nga zisiima engalo zange nga nzikubira waggulu nga nsiima okwebaza okwange kutuuke gy'oli nsiima osobola okuteekako ebigambo eby'okwebaza osobola okuteekako ebigambo eby'okusiima osobola okuteekako ebigambo eby'okugulumiza Katonda si lw'amaanyi si lwa buyinza Mukama atwagala bwagazi n'atukukusa Mukama atwagala bwagazi n'atubeererawo Mukama atwagala bwagazi n'atuyisaawo ne tuwangaala okutuusa olwaleero n'atulabirira n'atuliisa n'atunywesa atukukusiza n'atuyimusa n'atutuusa we tutandituuse Mukama twala ekitiibwa njogera nti twala ekitiibwa njogera nti twala ekitiibwa nkiyimusa nga nkiza gy'oli gwe Katonda abeera omulamu ekitiibwa n'ettendo mbiyimusa nga mbiza gy'oli otwala ekitiibwa n'olwaleero otwala ekitiibwa kabaka w'abakabaka Katonda ow'olubereberye era ow'enkomerero kino kyemmanyi nti oli Katonda atakyuka kino kyemmanyi nti oli Katonda atakyuka bw'obanga wakola ebyekisa lulina olwaleero kyabikola bw'obanga wabeererawo nze waliwo gw'osisinkanye abamu bali mu kava abamu obulamu bwabwe bugenda abamu essanyu lyabwe libula abamu waliwo ebyomuwendo ebibavaako naye bw'obanga obeereddewo nze era n'oyo ogenda mubeererawo era n'oyo ogenda mubeererawo njagala kukwebaza njagala kukwebaza njagala kukwebaza njagala kukwebaza mpuliranga okwebaza kuva ku ntobo y'omutima gwange njogere ki ku kimu oba ebibiri byonna nnyimusa buyimusa kitiibwa neŋŋamba nti ekitiibwa n'ettendo bidde gy'oli nsaba owanike engalo ezo mu bbanga oyongere okumukubira mu ngalo oyongere okumukubira mu ngalo Hallelujah. Hallelujah. Okwebaza kuli mu biti bingi. Eriyo omuntu asobola okwebaza ne yeesiba n'azina amazina nga Dawudi bwe yakola. Dawudi we yakikola nga baleese essanduuko ya Mukama. Kasita essanduuko yakkiriza ku luno n'etuuka yazina ne yeerabira nti kabaka. Osobola okikola mu ngeri eyo. Osobola okikola ng'oleekaana osobola okikola ng'okuba engalo abalala babuukabuuka ne babanga bavuddeko waya
ate osobola okukola ng'abasumbeera bwe batuluŋŋamya n'owaayo ekikwatikako n'okiwaayo. osobola okiwa mu kkanisa, osobola okiwa eyakola obulungi, osobola ofukamira mu maaso g'oyo. kyonna kasita kubeera kwebaza, okikola mu ngeri zonna. naye nsaba oyimirireyo omulundi ogu nga tukuba bukubi ngalo. engalo ezo zitekeko ebigambo ebigamba nti weebale weebale weebale. engalo ezibwatuka kasita oba ng'olina emikono ebiri, kasita oba ng'olina emikono ebiri. eriyo abatalina mikono, eriyo abatategeera, eriyo abali mu kkoma, eriyo be basibye amaaso. kuba engalo. toli mulamu kubanga osobola, toliwo wano olw'okubanga oli mu amaanyi, naye kuba engalo ezibwatuka ng'akabaawo. weebale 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 Yesu, weebale Yesu. kale era kale wamu nange katwatule ebigambo eby'ekisa. ekisa kya Mukama